So Mike, FUFA, National Council of Sports, Ministry of Education, Baba Demo Budget Committee. Omega ati AFCON yatuuba. This is a year of AFCON. Metugenda bakola budget. Atulaba njagala video eno. Tumetukomeo. Myself who moved the motion is not having anything. So, Mr. So what Chairman, we do, let's do it this way before. I want to request that, with your permission, that we have a copy of this presentation. So I'll do an executive summary of the presentation. That first and foremost, Uganda will be hosting AFCON 2027 together with the other East African countries, and there are challenges that need short-term and long-term strategies. Dear members, on the 10th of September, out of the motion by the Minister of State for Education and Sports, Honorable Peter, while paying tribute to the outstanding performance of the team in Chan, there was a resolution of Parliament that the development... So, Mr. Watson, can you help the President of FUFA who wanted the document seriously? As presenting, let's get that right up. Because the Honourable Minister doesn't have, neither do I have. We just need to work in tandem. Yes. But meanwhile, we can be continuing as... But with due respect to the President of the FUFA and the entire family, first, as a responsible minister, that I know FUFA works through National Council of Sports. And I expected such a presentation would have gotten knowledge of National Council of Sports, even if I assume that I've been busy with you, Mr. Chairman. It's surprising that as you hear, the FUFA president, who is a colleague, is making a presentation which even I do not have a copy. And I've just asked the chair of council, which is directly mandated to supervise these federations, whether they are privy to the presentation. But because since this parliament, it would be prudent that as affairs of sports are concerned, all of us as stakeholders are brought on board. And I'm happy that the motion which I moved has been quoted in the presentation. Unfortunately, myself who moved the motion is not having anything. So, Mr. So what Chairman, we do, let's do it this way before. I want to request that, with your permission, that we have a copy of this presentation. Secondly, with your permission, that before decisions are made, allow me to go back to the ministry, harmonize and discuss this with the Minister of Education and Sports. Because whatever brought here has come from the consultation from the Ministry of Education and Sports and top management. So I want to kindly request that, Mr. Chairman, through you, this be considered. I thank you so much. Yeah, I was proposing this way. You can get out for some 5 minutes. Consult as we move. Ngabala video Mike. Magogo atebolinga. Ekiwandiiko namutayika. Framework ya FUFA bayagala AFCON atambule. Nga chairman wa committee abuuza. Mwe aba ministry ba National Council of Sports. Apa kino mukiinako copy fe tukiinako. Neleyoga tubikola ki? Tumanyi abijja. Tumenya abijja. Oba yabijjewa oba yabisukuma golize to bireeta wano. Ne babuuza Ogwero wafuna ku baluwa eyo ko sigirabangako sigifunanganako Magogo agabe baluwa yatuuka. Ogwero agamba sigirabangako. Ogwanga alenya Magogo. Ono minister Mulamba agamba Magogo byakola tebiri in line. Byali bade bitambulira mu mateeka. Ministry. Magogo bagamba biri mu mateeka ne byalambuka byebino. Tuze mu ping pong politics owo mupiira nga tuuse mu budde. Wetugenda okubanga tutagira okubanga tuli wamu. Ekibuuzo kiri bwe kiti. Ndi kubonna bonna abo ani ali mateeka. Magogo nga federation, ministry wamu ne National Council of Sports. Ani ali mateeka matuufu. Si bonna bali mateeka. Kati kankubulire. Mu byobufuzi mulimu
ono Magogo Magogo akulembera federation minister akulembera ministry siwe kiri National Council of Sports government body eyambako government mu nsonga z'ebyemizannyo kate Magogo vote bali noja noyita ku minister noja noyita mu National Council of Sports oyo regulator nga n'amateeka gennyini gwe gotambulirako ogatwala wuwe n'agakuba mu tochi n'akukkiriza okubeera nga oli operational asobola okugamba Magogo toli muliwo era waliwo ekibaddewo manyi ekyaleeta enkayana eno gyeva Dr. Ogwero National Council of Sports ne FUFA ye National Council of Sports okuzaayo constitution ya federation negibaddiza nagamba bino byonna byemwateeka muno tibiri line n'amateeka g'eggwanga mugende mbikyuse because oleteeka mu FIFA erigamba nti constitution y'omupiira erina okubeera in line ne constitution y'eggwanga kati Magogo baba akola constitution y'omupiira ye Uganda nga terina wekwataganya na byabufuzi na constitution ya ggwanga Uganda nga terina na kope wejjira kati baba bitwala mu National Council of Sports wa Dr. Patrick Ogwero ne babiyita bagenda okulaba nga obuyaye n'obufere obuli mu constitution n'okweyagaliza okuli mu constitution ey'omupiira nga tebasobola kukwatagana ne babibaddiza era in the past months federation ebadde ebbanga ddene nga terina constitution kwetambulira nga bagibaddiza baddemu bagikole ki bajamendinge kati bwe bafuna obutakkaanya obwo butambula ne bujja kati esaaziro buli mu kukosa bwe butakkaanya gye buva buzze kati bukosa muki mupiira Magogo olwokuba mukyala wa sipiika uliriza bino benjogera sigenda kulumba gundi naye olwokuba yalowooza nti okubeera mukyala wa sipiika owulira mukyala ondeka njogere bagamba wemanjogere bwuliriza bwe yasala njogera kale mukyala woli kale kandereze mukyala woli kati yalowooza nti eggwanga Uganda terina mateeka talina kugoberera right channels entuufu okubeera nga ntuka wayagala ekyokubiri nyina bujjo kyembagamba nti Magogo yeyagaliza ng'omuntu tayagaliza Uganda ne kankulage mu meeting eno ne Magogo yapoza ekibuzo n'abuuza nti n'aba minister aba National Council of Sports enteekateeka ze bagezaako okukola za AFCON biki FUFA terinamu input FUFA is a body running omupiira mu Uganda you get which I would think National Council of Sports are implementing bino ebintu byegezaako okukola framework eno incorporating mu FUFA because FUFA yegenda obeera nga first of all omupiira yegutwala mu Uganda otwala anti byanjawulo era ngamba n'abakola bagenda okukola bandi badde mu involvinga obuvunanyizibwa bwa FUFA buli luddawa mu nteekateeka ya AFCON FUFA Magogo bamufuula vice chairman wa organizing committee loko awulira ne baddira ba members abakozi ba FUFA abasinga ne babaleeta ne bateeka ku organizing committee ne babawa ku bukiiko obw'enjawulo awulira ekyo kyokka kikumala okulaga nti bakwagala obeere part of the organization egenda otegeka AFCON awulira kakati FUFA yo kye yali eyagala era Magogo lwaki yateekawo bidi eno yalwana nnyo okulaba nga bidi eno Uganda ejja yali alowooza bagenda mufuula chairman organizing committee government egenda okureviewing enkola za Magogo nga tebasobola kukwata ssente ezo butitimbe bwa ssente boteeka mu mikono gya Magogo because wabaddewo enkaayana nnyingi nnyo nti Magogo ssente azikola ki azikozesa bubi ne baddira mukyala wa president minister Mama Janet Kataha ne yeefuula chairman organizing committee awo nawo waliwo olutalo era kyovula Magogo abadde ng'ebbanga lyonna alimaze ng'ali against bino abantu be bakola njogolo ojjukira nga bazimba nga badinovatinga Namboole ojjukira sinali eyo Magogo yavayo n'abagamba bino byemukola biki bikyamu naye ng'ekireetawo enkaayana ze zino ssente era olaba bino byonna byolaba bigenda mu maaso bakayanira ssente zino ezigenda okubeera nga seka AFCON teri lutalo weruva walala wonna Magogo alina kyayagala ministry ina kyeyagala National Council ina kyeyagala ate nga National Council Sports esobola okukeera ku makya yeneekwatagana nani ne ministry naye ate federation nga FUFA ne Magogo bo baganya okubeera nga bateekawo enkolagana entuufu n'okubeera nga basobola osavinga omuzannyo gw'omupiira mu butuufu bwagwo embeera nyewevaawo embeera nyeva wano ekyokubiri Magogo nga Magogo ojjawo authority ekutwala mu kakiiko ako nga tumaze okuyita mu bakama abo kyekikufuula nti gwe Magogo oli munene nnyo mu ggwanga Uganda
so kingamba babagaye bagende bakole harmonization yes baddeyo babere harmonized wamu baleete ebintu bunanga bali ku same page because tulabika bubinyo bajja mawulire ngeno party yogera bila eno party yogera bila ne mubeerawo nga mu clashing mawulire I think kyalabise bubinyo Magogo kyamukunamiza Mago kubanga olaba bw'otunulya statement minister gye yayogedde kikulaga nti Magogo is in wrong because basene bamusaba n'omusaba empapula ezaleese n'aganusi yalinga meaning yabadde ayagala kuba kadinisa yesende zayagala ng'omuntu ziyitewo buyisi biki bino bali bagezaawo kuyisa awawo no what were the contents therein kyebabadde baleese kwe kubeera nga batwalira budget commission babalage baagala ki mu financial year eno budget egenda okuyita what do they need sente mekaze twetaaga ng'ab'omupiira naye nga ojjukira ab'omupiira bali part of siziwe omupiira sigwe kugule mu ggwanga gwetaaga sente there are so many other federations that have to be supported yes federations endala zino okubeera nga zifuna ku sente zino gweno ng'agamba nti bayina all the money they have the funds okulwaninga kalenda ya AFCON nga bagenda okutambula almost a twin of 1.5 trillion sente weziri kitegeeza kati bagezaawo ku harmonizinga ng'egye bagenda okukola gye bagenda zikozesaamu ate kati FUFA kyebadde erina okukola kwe kubeera ng'etwala bajeti yaayo mu National Council of Sports National Council of Sports n'egitwala mu ministry nekola presentation mu budget commission kati omukulu yayisiza National Council of Sports n'ayisa ne ministry n'agenda straight ku budget commission wow which is very wrong era ekyo kyamulabisiza ate nga Magogo omusajja asomye naye lwakuba naye musajja muyivu